Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abachala, kino chirabo cha mwesi malabo. Tochifuna angako, elato inawo genda kuchitia. Alagalaka na waka ita msamisa. Kutonde wa mchala yena, ya tonde wanga aliwo kusamisa. Gaina kuwela msamisa. Echo kubido unache unache wezo mchala yena, aina kuwela muomu. Yeke njini njini. Gane mpisaze mpomu. Gane vyakola, biwomu. Anakagala kakuyamba okubeera omukyala awoome era akuumuuka. Tukayita musanyusa. Kakuuma omukyala obutakaddiwa. Takaddiwa myaka akaddiwa migaso. Kayina ensonga nnyingi nnyo. Kakola ku kye bayita gynecological disorders. Ebirwadde byonna eby'ekikyala. Omuli ekirwadde ekikutte ekikyasa ennyo ensangi zino. Kye bayita osseous cervical metaplasia. Kitawaanyiza nnyo abakyala bangi ekirwadde ekyo. Ebisenge bya nabaana bizimba, ebibeera ku nabaana, ne services ezibeera ku nabaana ne zikyankalana. Era kiyamba ku kyali kye bayita postcoital bleeding, nti omukyala bambi olwamala okwegatta n'omwami we avaamu omusaayi. Ali okiyita dyspareunia, omukyala bambi afuna pain nga yeegasse n'omwami we, oluusi era n'afuna avaayo n'omusaayi. Oba kye bayita leukorrhea, afuna bulungi, omukyala ataggwako discharge, infection nga tezikuwonako. Buli kye bayita gynecological disorders, UTI zigaanye, okozesezza buli kimu, wafuna problem olwa family planning methods, obola ensonga ez'enjawulo, oba ebigalanga, kandira takuwonako, UTI, PID, jangu okozese ku musanyusa ku kombina eno gy'olaba omukyala yenna. Ejja kukola olususulo, ojja kulabika bulungi, ejja kukuuma amabeere ge, ekuuma ebitundu bye eby'ekyama nga byebyo we birina okubeera nga tebiwumbibwa infection, kakola ku nsonga zonna ez'ekikyala ne kakuyambako. Beyo omusaala musanyusa. Tugamba nti neesiga ebizigo omusajja muwe emmere, nkola buli kimu, abafu oli musanyusa. Ng'omusajja bw'akutunulako bw'ati waliwo ekyagenda ku bwongo obwo. Kubanga obuwoomi obukuvaamu sweetness akuvaamu, alina kugenda ku bwongo bw'omusajja, ziba cells, hormones. Bwe ziba zaakyakaana nga tezibalansinga, kalagala kano kakuyamba. Endwala yo yayonooneka era kakuyamba. So mbakubiriza mukube ku ssimu zaffe abakyala mwenna mulina kubeera baamusanyusa. Tokkirizibwa kukaddiwa, teri mukyala yenna akkirizibwa kuva ku nsonga za bufumbo olw'emyaka. Era tewaliyo gye bagenda kuwoowera yonna, bakugatte n'omwami wo, bakugambe woweze emyaka 7, va ku nsonga z'okwegatta oba 8, kasitoozibwako kigalwadde. Kubanga ensonga z'okwegatta bulamu, sex is medicine. Ekyo kasito kivaako owedde, nefuba okulaba ng'ensekezo tezizibikira, tezirwala, toyina infection, nabaana yo nnamu, naawe kennyini oli mulamu bulungi nnyo, oli musanyusa, ekibuuzo kiweebuuza. Kubira omusawo mugambe njagala kubeera musanyusa eri omwami wange, njagala kubeera mukyala ali sweeti, omukyala omulungi, omusufu eri omwami wange, tukuwa akalagala kano, ojja okafune bulungi, ojja kutereera, nkukakasa biidhinillahi ta'ala, ojja kuba bulungi, biidhinillahi, maa salaamu.